Mujjukira gye twali embaali nga tuwakanya okukola ennongoosereze zaakolebwa mu Constitution. Ensala nga bwe yali twafunako kitundu, kkooti yakkiriza nti Paalamenti yali nkyamu okunaanula ekisanja kyayo kukizza ku myaka 7. Naye ebirala n'ebisigaza nga bwe byali. Kale tetwamatira, abantu baffe tebaamatira ky'ensonga lwaki twajja wano mu kkooti eno ensukkulumu ebeere ng'etunuulira ebyo ebyakolebwa kkooti etaputa ssemateeka. Let's try to be civil and courteous in the way we handle these matters. We are not in a drama, we are in the table. Attempts to the best judges and so on really are not what we expect. In respect of the constitutional appeals, which I have cited above.